Chaotic Entertainment. Get a local man. Ye, I didn't use them bedazzle. Nti Moon Noble Magazine singer. I didn't know you almost said ye're going by the Magadis about me to Casoma Casomo Mani Bunch Casoma Tainachin to Unsichata Yna Casoma Musadia Mugagabunimokas Goyandi Tanid Nzaruden Iwan Pisa. Kasoma tava kunyonyi, musuzi mwati ikirivu, muyivu. Na ye, ngezeza konyo ebanga dene nga ale nyoyo mulaga. Obulungi obuli mukufumbirwa kasoma. Ye buliwe mugamba, ngatani kebyo bigambo, wa wanko wadda, ngoba, wanosiye nkomendo bichi. Na ye, mugamba na fenge nju, family tufune mu, enja ulo tufune omuntu. Nga sinzeze kau nze pira yenju ya waka wanu. Nga tusolo kufuna yo muntu omugaga omuntu asolo kusikiriza obo kubako chakola. Obo tegera mama. Sokati aren buwe ntio nino buwe mbade mvugo kulaba anti mutuwa la mbufumbo buteve nkede. Na yeye wati wansa sude kuyomba sijagenda yo ya nyumirwa bino vya kula mbeleze zechi ya ye ya ye. Bintuwe vya chisiru. Oyo musajja gwe gamba omuntu watukira kuva kulevo eyaffe yogera sente munjogera yawano omulira ayogera mitwale ebiri gumu biri musanvu ejja dola embozi zanyumya sente zawantu azogera naye nkubulire kyobe okimanyi nti wakola ensobi nnene nnyo okimanyi nti ebyo byonna nakati gwobireese ojjukira bwe nakugamba ng'omwana oyo yakatuuka wano. Na kugamba ale nitajja kubeera wano ale ni agende gweke nyini n'osiba wano ale ni ya nchikiriza naye mbeera gye yali mu yenji agawajiraba nga yetaaga okubudda abudibwa kyennageza kukola ale ni kati yafuuka ekizibu ale nito kya musobola wakwata hardware ya namba n'ojimusimba nti yiyo akagoye kayagala kayambala akagato kayagala kabeeramu emmere ali ajayagala obudde bwatuukiramu wano bwatuukiramu olowoozo yakyasobola obufumbo kati embeera eyokubeera ndooza omumaka omulaba ntitakyagisobola naye kati kyetulina okukola kubanga omwami oyo yandibadde atugattako nyo kifaananyi kyenju yaffe kibadde kikyuse kyonna naye omanyi ale ni mundekere ale ni mundekere ngazo bwekimuna kimugambye nannema nemulinza gwe yeta agomu kwateko tume kufirwa mukisa ato we kisirani aba wa kisirani neyo yo mwanyi na feta ina kisirani ina kisirani nda ye ya yagala kyesamu taina kisirani kati mundekere ajja kufumbirwa kasoni kale ma tafeti tanas badeli wa gulu nemba lengera nga muko kuta nemba laba atebye njogera ko bimenye atukukuse tukukuse ba mwade mukuchira cha au kutakubulida zina osonga hawa kati angu tali uo gwari gwari uo kakati aanka inzo kubai naesonga lwa chitazi kozechi tazi kubulide katatenga zwe nabi ogila minzo kuva mwa kabasa kati nengamba haumutu wa inakusidika
Nde mbulira tofayo. Kata nagendo muganti na muna mbulira. Chiri mufe babeji. Hei. Na ukanjo gede. Ogena chikuma. Mbuluji. Kakati. Mbate nde kugeti yang. Mberenge na jano mwala. Mberenge wazeno mwala. Nembagano yingira. Nembaga makaso kempitani. Anko. Mbipise anko. Anko na jia. Anko na wagano kolachi. Oku yingira. Nibagenda. Ebali. Never get a meeting. I'm coming to deck it, but never get the civility dead. The next year, no more. No more. It's civility dead. I begins to call it dead. No, we bought it dead. Toys of one over there, couldn't you do it? I will not talk with everybody. It's too forward. That watch to remember. Cutting meeting on because Baba Dallas, Sabada, I just bet to reach a happy. Ye, a joane no more than the cocoa made them chitichani, Jahafia and cocoa base of his uncle, Alcalamica chat, Guzel. Uncle and I take on your first Nagom. Telequality, Telequingira, no bichibichi, and Zelana triggers and the Mokudamuka kills a quality, Quingira waneno, a Romukazi with Amazon again and embedding. Dindaco. Edia Junior Yomukazi. It is Juni Dagu. Catichangamba. Oh, go embedding. Gulavana would so free natural abacazi. Katimbali nga waye tu nuhila, alabanga yani. Mama we, koja we, muganda we yani wanu. Nema ntunga mama nila. Ogeno cha omuwala uji ya fumbiro nebigano uwe mpisa zembi. Nuntwala yomu kazo omulala. Owa mande mwana wa sichi, teke duwa mande mwana wa sichi mwana wa sichi. Yemu bantubo naba anonyeza, agenza kula wolora na utunu nangara wabajia kustriti mburuwe lugendo fumbiro chimera. Nawe nuba wogu, nde? Siba wanda budde kwa ilana wabibanzo kwa ingi na get zene nji siba nepita amu. Katika nkubuli li, nze nganchari mgana makaga achimira. Inze nachimira nganchari wano. Oyo mkazi, obelie kazi, elie gunju, telikenda ite wano mkazi. Sigenda kukiriza kama nyo nga uli ajali nya kuchimira, nga buwaya gala, mboloku wa muhuru, taina mkazi, balo uza mutatege, taina magezi. Sibe baino mfuni wano mkazi. Ate nkuwa odo kuva n'olwa leero todanga mu okugwira familia ya yogogo kazi oba mwana we oba muganda we oba mukazi we oba akomezawo hafi todanga mu okubagulira okuyingira wano sagala kuna mu kubambalika mbabaja wano mbabaleta wana abakazi iyo order is bulwonji nyo tali muntu no magina kudda mu kuyingira wano nga abakwata ku na yake nze nja ukala mu kona mu Kichi. Igwe na chimera ni angu. Yes, chona mweneso nga manjikubi. Na hati wali mbati mungina ni angu. Neku ulirangu nga matino angu. Ya ine chikoli mamamo echi ya mkoli mida. Atichi ya vau. Oyo mwala ya inzo kujiane. Ni wacho unikange bozi za bantu sile. Mama was dead. Nazala gwena mala. Kakati nyabu. Nsonge badde nkulu enkezeza wano. Nyabu. Ngotandika kyo okugana okufumbira. Otandikira kyo okugana okufumbira. Ni mwana gonja gazaki. Unja gazaki watandika okola nobera buli chimungo okifuna ekyo chikugana okufumbirwa. Oyagala kunjogeza ku mwana guba mpite na chidibo. Nawe chebe. Bagaye mukazi azale bidiba na chidibo iliri. Nyakujja kufumbira. Kati chemazo okulaba ebintu binene bifuuse byampaka. Oyo namugamba
Nemugamba bw'oteeka ko pressure y'omusajja sigenda mufumbirwa. Ngenda gara. Ah, ekibimungambiza kye kino abadde alina okuŋŋamba. Kubanga nze kuzaala. Nze kuzaala. Kakati oba yakulemereddwa nze kankwekwatiremu. Kati olina okufumbirwa. Maama, ekirungi kya byonna mumanyi bulungi nnyo. Bw'onkaka ekintu nga sikyagala, sigenda kukikola musajja oyo sigenda mufumbirwa. Kwaba okimanyi nti nze nakuyosa ku mabeere gano. Nanze nakuzaala olubuto lwange lwakwetikka emyezi mwenda mwana gwe nga wammenya nga wali munene. Omusajja ojja kumufumbirwa nze kankuwoli. Ojja kufumbirwa. Tojja kubeera wano kutwogezaako bwogeza. Omwana omulungi alabika obulungi. Nibabeera nga batwogerako bwogeza oyagala kwefuula nakiriwa gwange. Ojja kufumbirwa. Kati maama, nange kankubuuzeyo ekibuuzo. Gwe wafumbirwawo. Nabazaala ku kiti, nabazaala ku kiti. Bwe watuzaala, bwe watuzaala taata n'amala okufa ne bakugamba nti gwe tuula toddamu kufumbirwa weeyombekere ddiba. Bwe bakugamba, kati we musajja sigenda mufumbirwa. Nekirala, bwe muba ng'omusajja muwulira nga mwagala nnyo, ng'ebyobugagga byalina, kwe gamu byagala nnyo, maama naawe genda ofumbirwa oli mukazi, osobola omufumbirwa. Sijja kufumbirwa, maama waddiba, naawe waddiba, naawe waddiba! Akuvumye magufa. Atavumye kitu nawe. Itabwenga ya bagala. Itabwenga ya bagala. Ina nagira bwatyo. Oh, mwana uyu. Bandaki. Magufa magumye. Mama chinje kusa. Aziziza muna ku mama. Kakana. Gwe obudde w'otabeeredde ku nsi. Fa abakulabyeko. Katonda aziza bibi. Nsaba oleke kwogera okuba buli woyogera ennyo buli wookaaba osika emisuwa egyo kiyinza ate okuleetera obuzibu kubanga adekwe oyogedde bubi nnyo kakano musonyiwe omwana yajja kuzitoba era bambi adde ayagala kujja kwetondera aliwa gyali eyo ne mugamba akulindodde engulu kubaye zilibanze akabya akoze biki anenyeza sitani umukema n'ebirala omwene yavumye amagufa izo kwetonda kati gwo bwogerera yandize naye kati wanatyawo kujja tije nnyo atati akyo yomwana madensa avumye amagufa musonyiwe nsaba musonyiwe era kangende muyite tonika uwanozeka ndebadde ngamba ntwala ko mudwaliro no by the home saw mukubide awoberedde nga toli nguru oberedde manga mukubide nangamba nabuze embeera yonna era nambulira ekyokukolera kikoze no denguru nangamba naye bo batoteredde awo nyiza omupira nayangu anajja naye boba mu mbeera eno gyolimu tumugumikize olwegula ajja kujjayo nezi pain killers ezijja okuyambako okuligaininga so tewali buzibu bwonna omusawo tuli naye nsaba musonyiwe kamuyite oyo omwana nanangira oyo omwana akyali omwana omuto bwatyo nanangira nanangira amanyi gyalaga amanyi nti ali munaku omusaayi ogwange nange nayagala okwekangana engweri nemba ngaafudde maama Allen nagaana okuyingira nga tokuntoŋŋambe bya kisiru baamu amagezi Allen Allen obadde ose maama situka genda wetondere maama mbagirawo kati nga neetonda kuki mukoze ekyekyo tomanyi wa pressure Sikole sembele ebadde musse. Kigambo chawo kyenjogedde kiretedde mama okuzira. Oyinza okugamba mama wo nti simanya musajja wange oba omwagala mutwane. Agenda mufumbirwe bwabanga naye amwagala. Ekyo kibi? Allen, ky'ova olaba olidibidde ku luggya. Mize. Mize gyekikuletedde okudibira ku luggya. Ebyo bye weekolaakola eby'ekisiru eby'endalule z'abakazi naawe weefuula endalule biveeko.
kati behaving gafo mitu byenja chobi azukuse ate waliye tonera tazuku akati waba azukuse genda mugamba atambula agende echo kirunji genda wetondere mama bwa kulema okwetondera tonenye sigenda kwetondera mama obulira sigenda ku mama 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 ngukoze echi mama ngukoze echi Mama mkufumiewa. Banani, mama mkufumiewa. Chigamba chiche njogede chivi, chozo volo gama mbu mkufumi. Nina chigamba chempisi zamu kamuaka angenga chikufuma. Rati choba alieli ya ngamambu, simanyazi jie mkweto ndere mkufumi. Nga mkweto ndere neto nda kuchi. Mama guwe uwa waneno uli chisero, olinga ata ina uwoti kweto saa tula keyo, no kalira. Kwa uluwa njakana wa choba njira. Mama mkufumiewa. Mufumia wali yoko ngambe musimanya mwetondele, nga neto onda kuchi. Mama atali kena kukumachana hatu ule uwe, niyewa kwa hundi ene musima, olusuku kati, waneno. Nega lacho watu zungira kwa kutuka kusedio mama, chicho ya gali, eh? Nse wepita wali ya liye uwo, neokubila kwa kajambo, neokula agajori yotu nolimu lamu, manyati jari ya liyoke nentambula nengenda. Neokwene we uwa kumatu, ne we uwa kumatu, nofuke chizibu, eh? Oya gala tukwala lechi mama. Nze byali byangana baide wende bitwala nengena nefubirwe je mutamanyi nga ne wala zinene pisa za mwembi nga jagala bwo bazo okunda bako ojeru alumu ondabe ko balota mbuloge ende gugo ofuna buluji nese binene bitu byambwe bi mama tabuloge ende ekiruji chabyonna obadde obadozilise owonye tabuloge ende gugo mama gendo tuleke gugo bereyo teri agenda kulumba yo nafete tugenda kwa uubirako nga naye bwo twe uubirako wanete tujja kuchikola Mulekera obanango okutufuula abantu ababi. Ate ekiddamu nga sikiruma mama wadiba. Sha. Tiro kubiririma biguba bakora yoje. Ah. Umwe musirikale wa musaba ino urunko. Ana ino urunko. Sebo. Chese sabichi. Bandai. Terade. Ani terade. Bana tsitu. Uri utya. Naye ni munyivu. Chichi. Umulimu wa kuvako. Gutya. Nkonko na toja ukurira wu. Singa wango badu. Singa wango bani. Chini chini kwenye miruni katuja. Singa. Ela singa zinali mukamao. Singa wango bada. Singa yakugoba ya kukozesa. Anti chitegeza basi ya kukozesa chitegeza sabra kuhungoba. Anti kumuli morudo konyo. Chikuru nti mbuza mkulu chimera mwalimu kwa domi wangi. Mwalimu yaga mugama mutia. Bande mubusi. Mubuzi banna. Nde tuli. Ogambi otia. Chimera mwalimu kwa domi wangi. Kakati. Bwana chimera kale byadala agano ku yaga yangana mbolira abantu abajjo buzinto ba mwale batakola ki naye obuzibu obuli wanti sirina bwenkimira tosobola kugamba nti tali mwimba ati mwali chikalu bibi ogulira chikuocha sirina bwenkimira tali mumanyiza sirika badakate chintu enkiraba banda banga dala ngenda kulimba kiga chikuocha Mwali. Yeah. Ino wane chisirikari mwe chiti. Chilo ni katu ingile kubawa walwe sogeza ufunanji. Mwese, tumwe tagumula. Toso wala kuingila wano. Wano wata buka wana chisitu. Ochimanyi ntindo. Okuva mwanyi. Woli angira wu ya gena. Angu ya kwasa waka zinga mnananga bagenda bugenzi bata. Era bata buka geti eno nzibu nyo. Era yengo bia omuntu tasobola kuyingira kuveri na ingira bwake oyina okubanga oyina appointment. Kusukufe. Omanyi ne chokubiri walu bintu bimasagala kumanya. Nti oba wasiza bakazi bameko babameka. Ekikulu nze mwetaaga kumulaba era manyi era tumanyi. Ani kimanyi burundi. Eka tuyingire. Manyi burundi. Anenda. Ati kimukube ne kasimu. Ni bata mkubira. Babwe nyingi na natu laba wali. Asanyu kabusanyu si. Aja kusanyu kanyongo mkubi dekasimu watu. Kutumanyiru watu vayu. Gwe nye kukubaka saa lebwe. Gwe kukubaka. Bato tukarubiliza mbulichimu. Bate basara. Kuvada. Kuvada karubiliza abantu bonna baba ingi deku force. Na eche nchanga la take off force. Kankubisimu. Kakana tukubisimu. Mwanyi ebisele bisinga.
Muntu wawula nnyo kumulimu gufuuka obubwe. Era tomanyi kyandwisaako oba ebbanga lye mmazeewo. Ate mwe mwawona nalokoka. Kagwalokoka digwe. Omulokole taba omutima nga gulina. Kale. Alo ssebo. Ekisirikale kino. Nze Kisitu. Muko enamba yange okyagina mbadde mwaito kyagina ssebo. Kakati ndi wano ku geeti ewuwo. Omusirikale aŋŋaanya okuyingira nti male okukuba simu. Niŋŋamba yi muko ebintu bituusaawo kati ate mala kukubira simu. Uno waali wali waali wano. Uno yogerako naye. Uncle, this is the nurse reporting all the way from gate. Omugulira. Mbuka tichogera luzungu. Roger that. Umulire mu Roger that. Tanasi kati mu Jamaica. Never lie. That. Sajja alina sente. Sente. Bini ebintu byonna byolaba. Sina n'ekimu kye nalekawo. Bino olaba bipya. Kuba kati olaba sayizi gy'aliko n'obutono. Tebimufaana era bagamba nti tebifaanana abirina. Muko tebimufaanana. Kati n'ennyumba ogiraba. Efaanana gyefaananamu. Yandibadde yange. Banange. Oyagaliza musajja gwe. Kati mpuliranga. Ngeri ewange. Ate nga baba kakubodeza. Ne Angela alina bye yatwala. Ekikulaga nti bino bakabiteeka mu bipya. Bino bipya? Bipya. Bipya. Kuba Angela alina bye yagenda nabyo. Ani nga atojeeka ebya Angela. Kati kiba kitegeeza nti bino ate bipya nnyo. Kuba Angela bwe yatwala. Alininaddawo. Ne Allen bwe yali agendera ne atwala. Kyogamba bye bintu bye twasanga ne Allen? Yes. Ekitegeeza kati bino bipya tukutu. Ddala. Kati nno baba Kisitu. Awo otegeera nti emirembe gy'embuto gyakola ki? Kituufu naye mu oluusi olubuto lujja tutegeede lujja wokka. Abo okubya baba waffe. Ne tewali kyakola kuba. Simukubya naye kala mazima gwo beetaagisa akolume. Ono omusajja Nego mtufu kati sinzira ku mbeera gye tulabe wa n'ekifaananyi kye tulina eky'omwami ono nti akasente kaakalina kati ku nsonga ze tuzze okwogerakeza Angela ndowooza twesigame nnyo ku ye kuba ekyamazima wano Uganda oba olinamu akasente buli kimu kikola ki kyanguwa katitegeeza ensonga za Angela kubanga yaziyimiriddemu nga ye muto omukulu zijja kugguka mangu kituufu Naye baba Kisitu mbadde nkusaba. Njagala tujjukire mu byonna nti Angela yanyizaamu omukulu. Kituufu. Era buli nsonga yonna gye mugenda airing out. Njagala mmanye nti omutima tuzzamu zze. Si oli omuntu waffe eyasooka. Naye nga kyemanyi ajja kutuyamba. Ekyo mukindekere. Nze nazze nga nakirowoozezaako dda. Ono wakukwata mpola mpola. Ebyo mubindikire mbirina. Kigeza gwe badde wakirowoozezaako dda. Ndi muntu mukulu. Kituufu nnyo. Kati mukindekere. Kati mulinde.